omuntu akummanga lole ya sente nakuwa akajiko k'omukisa omuntu akummanga lole ya amagezi nakuwa akajiko k'omukisa abantu bangi bayina sente bayina omukisa gwabwe naye nga munanga amagezi matono nga bwogenda okumunoonya ku magezi ali 0.0 naye nga mugagga nga Katonda yamuwa omukisa era toddangaawo nolowooza mbu buli alina sente mugezi ekyo tobeerangaawo n'okirowooza nti munanga omusajja oyo yafuna sente mugezi abasinga okufuna sente guba mukisa kati twagala nnyo okunoonya omukisa gw'abajjajja baffe ogunoonya otya twagala nnyo okunoonya omukisa gw'omusambwa omukisa gw'ensiiyo omukisa gw'ennonoyo osobola gunoonya otya buli wawuliriza puroguramu zino ofuna ebintu bibiri ekisooka ofuna okumanya amagezi okutegeera ekyokubiri ofuna omukisa omulongo saala babiri saabagambye muntu agingire bukyanga nkola puroguramu soogerangako ku mulongo saala babiri era siina lunaku na lumu naye maama weebale okuweereza obujjajja n'abantu obayigiriza obuwangwa bwabwe wabula bwe tuba tuteekateeka emikolo egy'obuwangwa n'ennono omulongo saala babiri mutudduukirire kubanga mu sekita yaffe mwe muyimirira naye mubeerayo nammwe ne muinfluencinga abantu wabula bwe tuteekateeka emikolo ate timujja okulaga abantu abo omulongo saala babiri munnange naffe tukusaba okutudduukirira ku mikolo njagala okuyita abantu bano bonna bentaaginza ba social media nti bassebo ne bannyabo tulanga era nga tuyisa obulango bwaffe nga tuyita ekyankwanzi mukimanyi bulungi nti ffe tuba tummya amayengo titugalina mukimanyi bulungi nti amayengo ago bwe bamaze okugatumma kakati ate mmwe muliyo nga muli ku mayengo mbasaba bwe muba mukola puroguramu zammwe muyite abantu ekyankwanzi mu mukolo gwa Ssaabakabona mu mukolo gw'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ate nammwe mujje bassebo ne bannyabo mutudduukirire abasawo b'ekinnansi mwenna abali mu ggwanga abantu mwenna abalina akakwate ku bujjajja ng'olina ekibbo mu kitanda munda kino kyawulantamu omwana omuwala oyo Rebecca Jingo mumunneebalize emirundi gyonna nti Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono akwebaza olw'omulimu gw'okola okupromotinga obuwangwa bwo n'avaayo n'atuula ku lediyo ye n'agamba banne mugende mulimu ebijja omuntu oyo omuvangako era omuntu oyo omuweeranga ddala omukisa era omuntu oyo omwagaliranga ddala kubanga omwana Rebecca Jingo nga bwafaanana naga nti emisambwa abantu abagezi kye nabagambye nti abantu abagezi batono wabula abasirusiru bangi naye nga balina ssente naye abantu abagezi batono kati Rebecca Jingo mukazi mugezi mukunja musajja mugezi bassebo ne bannyabo waliyo abantu abategeera nga bategeera obuwangwa bwabwe kale nno bannabuwangwa